obulamu bulungi nnyo mbaniriza okubalabako mu ghetto yaffe era mbaniriza ku lunaku lwe tuliko luno tuli mu kujaganya eno gye twava omanyi tugenda ne tugamba abaana tino twava mu ghetto bwayisa abantu abamu ne bawakana osegedde kakati tulina ebintu bibiri ogenda ku facebook account yange oteeka muntu wisdom kaye nina ebifaananyi ebiri okubya myaka kumi emabega nze nakula ne muzeeyi wange nga tuzala abaana musanvu nga mu nyumba tuli kumi na bana nakizuula nkuze nga natera okufa nti bali abaana b'omusanvu yabajja ku street era baganda baffe babiri oke baafaaka bala bali mu bufumbo kakati neŋŋamba mu mutima gwange nti go and reach out to kids ekyomukisa omulungi olunaku lwaleero nga tujjukira moze radio eyali kyali wange eyali mukwano gwange eyali mukulu wange nga mwagala nnyo kakati netusalawo nti ku lunaku lwa moze radio katujje mu ghetto nga woolaba wali kugaba musaayi era ŋŋenda genangaba omusaayi bankebera endwadde zonna nkumuunye siriimu n'ebiringa ebyo ku lwa moze and radio fe tuselebureti nga twava mu kaaba ne tugaba ebyokukaba katubireke katuselebureti ng'obulamu bwa moze radio ng'abala of course katiolaba paul kafeero generation ye nenegayo tukyagijjukira wadde tetwamulabaffe abamu nnyo naye kati moze radio paul kafeero waffe omusajja omwaganyi yali activist nga alwania copright alwania buli kimu oyo yasobola okulwana newasula nze nga siraba kujja so yo omusajja mwagala nnyo so abaana bano bemulaba we are reaching out to 100 kids tulina abantu basatu bagenda tuwako story ngenda ziteeka ku facebook account yange naki okulaba nga mikwano gyange basobola okubayamba of course kino kyolaba sikikoze nzeka nina mukwano gwange ingrid abeereyo mu uk we yakiwulira n'agamba wisdom you know what n'ayimirira naffe ne doctor n'abaana ba flashlight yugi ne bagamba you know what mugende mu ghetto doctor jangu bano bakulabe balibegamba nti no nze netaddewo nzeka timugende mu ghetto tulyeko n'abaana era kukyobola nti tuzze let us celebrate ti abaana bano mugenda kulaba mwe musobola okuba mugenze mugenda kulaba n'abantu abala basatu twaselectinze abantu bangi balina ebizibu naye twaselectinze netugamba tugenda kwogera nabo omuntu ali ewabweru osonga asobola okubayamba abaana bano balaba omwana okukwata ekipa soda n'alya nepiraawo bwokyebanga ekitono kubanga omulya buli lunaku naye ye oba okoze enjawulo osegedde ate kukijja kulwa muzandu radio man kiba kyakabi nnyo so sigenda kikomya wano naye twagamba nti mu kampala mulimu obusozi mwenda buli kasozi kamukuolaba ekampala kampala is made up of 7 mountains naye akasozi kamu wansi waako waliyo ghettozi nga 30 buli mwezi katonda watuyamba netufunayo abantu donation eyo gyemukoze ne dokita mugikozera okubanti mujjukira radio oba ebadde mukulaniza kunyonyodde nti ekya radio kino ate kyo kya sparkinze because yali mukulu wange of course it was in plan to reach out to kids era ŋŋenda nga kikola mukama waba atuwadde obugabirizi n'atuwa mikwano gyaffe tujja kikolanga every 2 weeks we said 2 weeks bwekiraba kiganye at least is a mass every mass tulina okureaching out ku bantu abali vulnerable mu kampala wano nga twetoloola ate we tureaching out ne tujjayo ate abantu abakulu abali obyoba babiri oba basatu ne bagiving out their story osegedde kati naye twagamba naye omanyi moze radio tumujjukira ku mande leka tukikole ku olwo era kyovaola tugendagenda ali ku musaayi batukebera endwadde zonna nze nno ndi muzibu okunkeberakebera endwadde naye bagenda kunkebera ne result muzirabe sigenda kubanga muzeeyi zeeyi bamukeberawo naye result kale yazeerabira naye kaffe tugenda ziraba ngaffe tuziteekewali ensiabavubuka balabe nti ekyokwekebeza kirimu amakulu ekyokubiri blood bank tugiteekemu omusaayi era ndozi olaba abavubuka abatukkiririzamu bonna bazize batandise okay wisdom kae onakulo gye twasazeewo netugendako netukyalirako omukulu gye yateeka omutwe era netuyitako ne ku nyumba ze baali bazimbye naye twasanze nga enyumba yafuuka nnimiro enyumba yafuuka nnimiro ssebo abayimbi babuloga nammwe abantu nga wisdom kae omusajja ono tumutwalanga legend nga the big icon tukoze tutya okubanga ebintu bye biwangala nebibeerawo ono muyise soboda oba esimu yange yetayitamu tuli wano kati tufuuse basita ssebo ono muganda wa radio ono gwolaba ono era ono omukulu nze bantuukirira neŋŋamba nno kukya radio tulina okukola kino naye okusooka nsokenziremu ekibuuzo iye agenda kwogera ebintu bya radio byafuuka bya uganda yonna ngaffe abamukkiririzaamu wabaawo ekintu ekyetagisa nti okulwani oba okitereeza bano abakulu bagenda tuliidinga wonna we batukkiriza nti muyingire mututaaseeko kino tujja kikola wekinaagaana nga waliwo ababanyigiriza tujja yita mwe bannamawulire tukoleki tukikole oba nkizemu bulungi so kati
nze nja kuwa story abamu kye batamanyi mbadde saagala kyogera nina mikwano gyange abatandikidde ku ntaana y'abasudde era baagala gifuulanga actually I'm breaking it out kubanga abamu tebakimanyi naye gwe ky'olina okumanya eyo natujagenda era nja bayita mugendeyo mikwano gyange abanzikiririzaamu abali mu kkola eyo eya moza radio bano bananzikiriza ngenda kujjayo wisdom kaye tulaba ekyamaanyi kyebakola kyebakolera omugenzi nti entaanaye bagikoze bulungi era eyakayakama naye ebintu nga bye ebintu binyage twatuuse ewuwe emitayimbwa bagibbye ewabadde ewaka wafuddewo nnimiro golowooza kyekita uganda wange kaŋambe bana uganda fe katonda atuyambye mu korona tetukoze sente nga babuloga bali boolaba aboogera nagamba nze ndi wa movement atali kidoli atali kidomola nze nyina abanzikiririzaamu nyina ekintu kyengenda okukola nga nyambibwako abantu mikwano gyange abanzikiririzaamu to reach out to one ku bantu abaali mu entertainment industry nga balina ettapali lye baakola oba kyetaaga kulongoosa ntaana zaabwe tujja zikola oba tuzifuula kyabulambuzi nga famire zaabwe zifunamu sente tugenda kikola bwebadde omanyi tukyabasudde gwe lindako ojja kulaba ekigenda okubaayoanti kakati lwa nsonga beerabirwa bansonga tetubadde na management for example kyamanyi okutundu tino soka mutunzemu kamera omulaba kati abantu nga bano bawulira kyetwagala okukola nakusika financiale n'abaaniriza n'abawa buli kimu ng'ono mukyamaani w'okukitundu tubadde n'obuzibu kwenga abakulembera entertainment industry tabamu abasooka okukulembera baali benoonyeza byabwe ge mazima nagagawala oli ajja bwati ku ntaana ya moze radio n'akubirako awo oba ndowooza waleeta emitayimbwa n'amala n'agyekimira otegedde twagala okukola entaana ya moze radio nze endowooza yange abanegattako bajja kunegattako nga nze natuuka e jamaica ojja otuuke ku ntaana yagundi yagundi ali Bob Marley tosobola buuka kisenge kiri ekyokubiri ekyo kisenge kya Bob Marley sente gavumenti ya jamaica mwefuna abajja okulambula n'obama yajjawo naye nga kiri simple zimba bwoti gavumenti efune sente famire efune ne industry efune tujja bikola tunaba nga tetwezalawa ekizibu kiri mu entertainment industry ya uganda kwezalawa tuwisdom wayogera ekintu oli waba takikoze nga edisendi ng'empumi yeterabiseemu azalawaani wisdom somoza bajjo mumpe omulala somoza abasajja biwempi bajje bagabe ku musaayi babakebere n'endwadde ze balina maama fulufika maama kaguta kusomoza ojja oweeyo omusaayi lema kugenda mu state house nga togaba musaayi kati buli omu musomoza tuli wano bya moze radio gaba musaayi jangu ogabe omusaayi buli buloga wenaremu muleme kwemamaza mujje mugabe ku musaayi temufaayo endwadde zammwe fe bagenda tukobolana n'endwadde ensi ezirabe naye ezammwe kale musobola obutaziraga kubanga era ensi yazimanya dda naye kati kyekyo waliwo ekirala peter edisendi edisendi ow'emyaka enkaaga mu emmeka omanyi jjo gidda buto buli ddakiika mondo yadduse e uganda we yategedde nti nno tugenda kuserebureti nga lunaku lwa radio moze ne mondo tugenda kukusangayo south africa tukugjeko tata y'omusaayi osegedde tosobola kuva wano nga totuwadde tata ya musaayi mbodduka simanya nakalima na misango bajjo bajjo leeta olubuto lwo lukendere wano ku lwa rediyo nga tukugjako omusaayi nzeima n'owokumita nze ndi stede naye nti empiso bannaagi naye muzeeyi kati ekyo ekintu nga kine eno empiso nga yante bannange naye temufaayo bino byonna tubikolera gwanga uganda bajjo bannange kati isima n'amala gye ne bamufumita eno empiso mumuteekako ekitanda mumuteekera ddala ku kitanda isima simanyi naye isima kyasobola kugaba bannange